Bulingi na kuzo mwezi 13 omwezi ogwokuna Obuganda bujaguza mazaliwa ga Ssaabasajja Kabaka na ne kumulundi guno kya kubaawo nga weze emyaka 68 Minisita Mbezo wa gavumenti ez'ebitundu era nga yavunaanyizibwa ku ntambula z'omutanda Oweekitiibwa Joseph Kawuki agamba nti emikolo gy'okuntikko gya kuba mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'emmengo nga ne kumulundi guno gya kwetabako abantu batono ekya mazaliwa ga Ssaabasajja Kabaka Mani mbuloni mkama wafi sara sajia kabaka Kajia kuzi miaka aga munaana Nina kuzo mwezi kuminasa kuwa mwezi wakukuna Era Mani mbuloni kia mikolo jijia kuwa hao Kajia mazari waka sara sajia kabaka Mbiliwe kufuimbo Enteka tekeno eyanjuddwa abami ba Ssaabasajja Kabaka abamulamulirako amasaza ge obwakabaka busabye bano nabo okuteekateeka ebijaguzo mu bitundu byabwe bino byonna bibadde mu lusirika olwategekeddwa obwakabaka nga buyita mu gavumenti z'ebitundu olwetabiddwamu abami b'amasaza n'abamyuka baabwe kikulu nnyo olw'okuba nga bwe tukyaddayo nkola nkola tukitegereza ebyobulamu n'ekyabantu bonna tebasobole kujjawo kikulu nnyo okubaako n'enteekateeka ezinaabeera eyo masaza gaffe Haiba yeyuka na bala na basobodo okuvema okota n'ekizibu okade mwabantu babugande 15 kukwera mu bibiri ebyengo songa amazaaliwa ga Ssaabasajja Kabaka tujjukira omulembe gwaffe awo tukubiriza abantu mwenna okubaako n'enteekateeka ze tukola mu masaza ga abantu basobole okujaguza amazaaliwa g'empalawa Mukugula olusirika luno, Ssaabawolereza wa Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika abakubiriza okujjumbira ng'ensirika nga zino oba enkungaana kuba zirimu emiramwa mingi. Ensirika ezifaanana bweziti zisooso waze okujja sikutuusa mukolo na kubalibwa nti twazze naye byetufunamu ate era ne byetwenyigiramu tubereka tuzeetabamu mu bujjuvu nga tetutuukiriza butuukiriza buwaaini ensirika zino enkungaana zino zirimu ebigendererwa ebyomutungu bingi Bwanika era akubiriza abaami ba Kabaka bano okufaayo okulaba nga banjula embalirira z'amasaza eri embuga oza tuli ku lunaku lusalisale olwokuba twalese embalirira n'okusinziira ku bigambo bino oza fenna tetulaba kuleeta mbalirira asabye abazirise mu mmotoka muzireete tosobola kuyingiza muteekateeka ekintu ekyo ky'otatadde mu mbalirira era ndoza mu lusirika luli baatusomesa kuteekateeka okweteekateeka nga tukolerera tetugigwira bugwizi Ssentebe w'olukiiko lw'abaami b'amasaza mu Buganda Oweekitiibwa Pookino Jude Muleke agamba nti ebibasoomooza nga bo abaami b'amasaza omuli ebyensimbi wamu n'enkola y'emirimu kuzze kulongoka era nga mu kiseera kino waliwo okugenda mu maaso ensimbi enkolagana yaffe obulyawo n'abakulembeze abalala egenze erongooka n'ekirina essanyu nti abaami ba Kabaka bagenze bategeera okukolagana obulungi n'abaweereza ab'emitendera emirala N'abaami ba Kabaka nga bakulembeddwamu Oweekitiibwa Gertrude Nakalanzi Ssebuggwawo ow'Ekkooki bategeezezza nga bwe bakola obutaweera okulaba nga balwanyisa endwadde ezikyasibye abantu ba Kabaka okwetaba ku mikolo emikulu mu Buganda Okuyimirira ne twogera nti omulwadde guno mugezeeko okuwekuuma ate mwegemese ate mugoberera amateeka gatuyewalasa Bano era bakowodde abantu ba Kabaka bonna mu masaza ag'enjawulo okwetaba ku mikolo emikulu egy'amazaalibwa g'omutanda gye bategeka mu masaza gaabwe wamu n'emisinde gy'amazaalibwa ge Kubiriza abantu ba Kabaka ffenna gye tuli yonna mu masaza mu magombolola ku biruka ku byalo ne mu maka tukole enteekateeka n'enjaguza amazaalibwa gano mu ngeri eweesa Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa Nabo butwala abantu b'otwala ogenda kukwataganya abo basimbule badduke emisinde gy'obwakabaka Carol Nakibule yabadde ku Delta TV amasukulu Yeah.